Sente olukiiko lwasibwawo minisita y'ebyentambula n'ebidduka Wetuba Force Ototiyo nga wamu n'abatuula akakiiko kano batuuliza olukiiko ku ofiisi ya myuka RCC wa Kampala e Makindye Ronald Mukoza abeetabyemu ne bassentebe b'ebyalo eby'enjawulo omuyita oluguudo lw'eggaali y'omukka. Nakidiida b'ekitongole ky'eggaali y'omukka okuyisa ebirango nga basaba abazimba ku ttaka ly'oluguudo lw'eggaali luno okulya mukka olwo basobole okugenda mu maaso n'enteekateeka zaabwe. Otuti ategeeza nti ekirwadde kya COVID-19 kyazingamyamu ku nteekateeka zaabwe eziyimiriramu kyokka nga miseera kino zaakuddamu okutojera. Bawadde nsalessale wa myezi mukaaga gyokka eri abantu ababeera ku ttaka ly'oluguudo lw'eggaali y'omukka okubanga balwamuse ate nga mu nteekateeka eno si baakuliyirira muntu yenna. Gavumenti egamba bw'oba omanyi nti oli mulizaabu eya Uganda leeve oweereddwa omukisa gwa nnaku 18, that is 6 months, with effect from 1st April 2021. Kyokka bawadde amagezi abalina ebiwandiiko ebiraga nti baagula ettaka eryo okugenda mu ofiisi zaabwe balabye engeri gye bayambibwa. Twagala tenansi agreement, endagaano gye wakola wakati wo ne Uganda Railway ng'ekuwa obuyinza okuwangalira n'okolera ku ttaka lya Uganda Railway Corporation. Abakulembeze b'ebyalo abyatayo mu lukiiko luno balaze engeri abantu baabwe gye bagenda okubonaabonamu. Okusooka baali balina muno abaana babino basomera muno kakati ebi nebina amaze okutekuwayo school fees ebi nebina okutawandisibwa kwekikanga ekyo tuba bazadde abatuuze bana bakikola batya. Abakakiiko basabye RCC Mukoza okubawa olunaku basobole okumusisinkana abatuuze bongere okunnyonnyolwa. Genda kujja n'omusaveya asobole okubanyonyola from an informed point of view. Bw'oba oli mu kibuga olina kulekawo mitaasi meka, bw'oba oli mu kyalo olekawo mitaasi meka, bw'oba otuuse ku mitundu byayita level crossing ekkubo ery'emmotoka we lisalira ekkubo erya train olekawo mitaasi meka. Saagala kwogera nga abakulembeze bakkirize abakungu b'ekitongole ky'eggaali y'omukka bagende mu bifo mwe bawangaalira babanyonyole. Ekitongole kya poliisi kiwadde alipoota ku muliro oguzze kukwata amasomero ag'enjawulo mu Kampala n'emiriraano kisaba bagaddukanya okubeera obulindaala. Bino byogeddwa mu lukuŋŋaana lw'ebyokwerinda olutuuziddwa ku ssomero lya Ntinda Primary School olugendereddemu okusomesa abantu ku ngeri y'okuzikizaamu omuliro nga lukulembeddwamu poliisi ya Kira. ASP Godfrey Okobonga yakulira ekiwayo ekizikiza omuliro amenya amasomero agazigakwata omuliro mu Kampala n'emiriraano mu bbanga lino. If we teach people on how this fire is dealt with, we shall minimize these cases. For children, don't play with matches, don't play with lighters, don't. Some of you, I hear you like celebrating birthdays. Yes. You buy your own candle with at around using 200 shillings or 300, then you take inside your bedroom, then you light it, that now you are learning how to blow a candle waiting for your birthday. You will burn your home. Ate disemitegonge mukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo ku poliisi ya Kira agamba nti obuvunaanyizibwa bwa poliisi bulijjo okusomesa abantu okuzikiza omuliro. Ekyo tusazazeeyo tulamulenga ttiimu nga tukozesa abafaya, tukozesa ebitongole eby'enjawulo omuli CID okunoonyeza ku misango tulabe nti okuziyiza kusinga okuwonya. Hidaya Namyalo ne Sulaimani Mutebi bakusakidde eggulire lino olwa Bukedde TV.